era ntwalubukisa kuno okutegeeza nti buli muntu yenna ndaba mu Uganda ne wabweru ndi muna people power kakongolero. People power. Our power. Our power. People power. N'olwekyo neegasseeko slogan paka lwe negguka. Siyegasseeko leero nkya neerubeerera paka Uganda lwe yeeterera. N'olwekyo naweereddwa omulamwa gwa social security. Okukigandawaza okiteeka mu mbeera ennyangu. Y'embeera eteekebwawo gavumenti ezitegeerekeka okusobola okuyambako bannansi abo balina akatono ennyo n'abo bateesobolera ddala. Mawanga agaakula edda n'omuntu bw'aba talina mulimu aweebwa omusaala. Kitwale ng'engeri y'ekyaji mu nkola yaffe eya Africa. Ekyaji mutereka emmere mu biseera eby'ekyeya ne mweyambisa emmere eyo. Ne gavumenti kumpi enkola yeebo gy'ekola. Ekibuuzo ekinene kiri nti Uganda erina obusobozi gavumenti okuyambako bannansi mu ngeri eyo. Ansa nyangu nnyo nti ye. N'amawanga agaakula edda nga Amerika gakikola. N'amawanga g'olaba agasingira ddala Luxembourg, Watunya, Switzerland ge bagamba nti per capita sente bw'oddira sente eggwanga lye ziyingiza n'ogabizaamu abantu population buli omu mbalira sente mmeka. Kyannaku mu Uganda batubalira miliyoni nga 2 n'obugwamu. Zibagamba nti buli Munnayuganda zezo muli ku mutwe. Wadde economics osanga Munnayuganda nga bamubanja n'okumubanja talina wadde n'ekikumi ziri ku akawunti ya muntu omu. Uganda esaanidde okuba mu mawanga agasobola okuyamba ye erina obusobozi gavumenti yaffe ye ebulina okusobola okuba ng'eyambako naye tekikoze. Kyengenda okwogerako olwaleero nti Uganda eri mu declarations nnyingi za UN ezaateekebwako omukono bannayuganda tusobole okuba nga tuyamba ku bantu baffe ssente mu kaseera kano nga kano akazibu ddala ke tulimu. Economy yafudde Uganda okusinga ssente z'abamutuwalizi balambuzi n'ebirala tuli wansi. Naye kasooka enjawulo ebintu bino bisatu. Ekyawula Uganda n'amawanga gali obulungi biri ebintu bisatu. Uganda byeyina, Kenya byeyina, Ghana n'amawanga amalala googerwako mu Africa nga Ghana, South Africa n'amalala gayina ebintu bisatu, n'Amerika erina bisatu, ne Uganda erina bisatu. N'enjawulo eri nti bakulembeza ki? Mu nsi ezaakula mu Amerika omuntu asasula omusolo nga teyeesise. Lwaki? Asasulira luguudo, dwaliro, somero, n'abirabako n'abifuna n'abifuna. N'olwekyo mu nsi ezaakula tunyonyedde bulungi nti informal sector ne mu informal sector abaasoma bangi era babeeramu. Mu Amerika obutawa musolo tosobola na kuwasa mukazi kubanga buli mwagamba lwaki musajja kwetowa musolo kubanga otuttira enguudo zaffe otuttira bye tugenda okufuna mu gavumenti. Ekyokubiri mu nsi ezaakula nga Amerika bazaako namba 2 bw'omala eggwanga lye y'informal sector gyakulembeza azaako famire ye omwana wange owa mukodomi wange munywanyi wange gyempasa mu mukwano gwange ono kinaawulikika kitya nti lalidde ssente z'omuwa omusolo. Oluguudo ne lutabeerawo, eddwaliro ne litabeerawo, n'ebirala ne bitabeerawo. Bakitwala nga namba 2. Namba 3 ye yasembayo ffe nga tuwano kino obugwa osembayo okwerowoozaako. Mu Uganda kikola kitya ne mu nsi ezikola? Gw'okulembera gwe namba 1 oyina emmotoka 50 n'ezimu tozivuga. Mu Kampala oyinamu kalina 40 eri atalina waakusola. Gwe ne lumuze ezimu nkalu naye gwe kikuleeta okweyagaliza ennyo. Bw'omaliza n'ozzaako famire yo olina abakazi 7 buli omu amuzimbira akeedi. Abaana basomera mu Amerika gye bajjanjabibwa obusobozi obulina famire yo ez'abalala ziddaga mukazi gwe ne famire yo n'olyoka osembyayo ensi eyo. Gavumenti gye twetaaga egenda okudda mu buyinza egenda ekuba ekulembeza abantu si gwe kinoomu. Kizibu nnyo okutusanga pulezidenti wa Amerika bwe yasinga obugagga bonna bamenye n'osanga nti pulezidenti wa Amerika yasinga obugagga tekisoboka. Ekizimbe ekisinga ky'Obama oba kyamukyala we. Ono aliko Trump yajja nabyo yabadde mugagga. N'osanga Trump House n'ogisangawo. Bano kyogamba tebalina kye bajja nakyo. Kati bw'obanga gwe kyewalize nakyo twali bali tukirabirawo nti gundi yajja na kino. Tukwatagana. Naye ekibuga bwe kiba ky'abantu 3 4 5 bw'obala kalina zonna nga z'abantu 4 5 n'abazeetuuma nga omanyidde ddala si zaabwe
kyannaku nga teziri myaka 10 nolwekyo kiki tugenda okukola mawanga honale bagogeddeko n'abakulu bagogeddeko embeera eno twagyetegekera tutya yebwe yatuuka twakola ki amawanga nga Kenya gaddira omuntu yenna gwe bakozesa akakadde kamu ne bamuggyako omusolo amawanga nga Kenya masanyalaze mazzi ne babisasula mu kiseera kino kiyamba omuntu amasanyalaze okubeera wabuli ebi bamugamba akalwadde asobola okukalwanyisa obulungi bakendeza VAT nava ku 18 nadda ku 16 gavumenti nesasula abantu abagibanja kubanga ekyo kikulu nnyo twali badde tetusaba nnyo kawunga neri abantu olunyiriri nga esupplyinga gavumenti agibanja sente nyingi singa bamusasula olunyiriri lugendera ddala paka ku muntu asembayo kubanga omuntu wabo asasuddwa abo ne basasula sente ezisobola okukola ki okuseregeta abantu kati ebirala Kenya gavumenti ezeekola ebintu bingi okuyamba ku muntu wa bulijjo mu ntambula n'ebirala bwe babasibira waka ne basalawo nti abo bokka balina okutambula okugenda okukola nga bayambibwako tukwatagana tetwagala nnyo kutuliisa teriyagala kumuliisa tekuli mulema ate n'omulema gaba bulema si buteesobola kyetugamba ffenna tulina okubanga kituyamba okwekolerera mu nkola eno wagambye nti tusobola ekyadi security gye twayogeddeko Uganda erina obusobozi ansi eri nti obusobozi tubulina ne twagala bwagazi kukikola tunulira emmere kilometers 20 gokka ogabamu emmere kitutte wiiki ne wiiki masks tulinda bulinzi ku boda abasajja abavuga emmotoka ebirukululana obuzibu tewali bikozesebwa social security kitegeeza kuwa abantu bintu basobola kweyambisa abasawo tebalina byeyambisibwa bulungi kulwanyisa mbeera eno mu mbeera yemu amataba gayingiridde abantu ekintu olabira ddala nti gavumenti yalibadde eyambako mu mbeera eno bajje mu mataba efune weekola ki webateeka ekira kyetutuulira nga tuvudde ku ebyo kitutwala nti Uganda tulina ekyaji ekyo ye weekiri edussafe gitwogerako wadde toterekayo mu kaseera kano erina trillion 12 yesinga mu East Africa kyekyebuuzibwako nale bwakyogeddeko kubanga twatuusa bagamba nti sente zaffe trillion wano mu kaseera we mulina otuyambira n'okuyamba bannayuganda trillion 12 si we balina otuyambira sente zaffe n'amanyi gaffe ge tukolereze we balina otubanga twatula naye omusajja agamba nti nkaddiye sinaweza myaka 45 bangobye ku mulimu ninyina abaana batuuse ku university munyambe bwemba mulowooza nti nnimba nze kambawo ebbaluwa za university munsasulire fees kwa sente zange mulina milioni 8 yes kyekitegeeza National Social Security Fund ne tebaagala kiwuliriza olina agamba nti bwemba n'obulwadde obugenda okunzita nveewo lwaki temunyamba ne mumpa sente zange ne bazijanjaba nyinamu amagezi nkyasobola okukola business lwaki teguba musingo banka nempa sente kubanga sente bwe ziba obuuza ekibuuzo ekikulu gyeziri bweba tugamba nti gyeziri lwaki teguba musingo mu banka nenfunayo akasente akatono nentandika okwekolerera ka bizinensi kange kubanga omusingo gwange gyeguli omuntu agenda okweza emyaka 55 ng'ebintu ebisinga amaanyi gagenda gakola ki gakendeera olina kubanga olina byokola teri muntu wa myaka 55 asobola okufuna sente bwagenda kuzoonoona simusuubirayo n'olwekyo kino ekyaji fandi weeri n'aba batateekamu ke kaseera baali badde bayambibwa mu nkola eyo ebikozesebwa weebiri tuli wano mbasike batugambye wiikisi 2 tunaba tukola ki mu period eno wiikisi 2 nga tezinaba kubanga zijja toli mwavu omutwe gugweki n'olwekyo batugamba nti embeera yonna gy'obeeramu obuzibu tulimu tusobola okubwejjamu tusobola tulya sente zaagabiddwa n'ogamba RDC omuwadde zino n'ogamba district ogiwadde zino banooba wadde zino kakati ezaaki RDC afuna miliyoni 15 ezaaki agenda kukola ki ekinnuma ebyo ebibuuzo byoyobuuza byonna twalonda ababaka batukiikirira mu palamenti era ndibadde babuuza ebibuuzo ebyo okusinga gwe tegusuula oba birungi okujjano nga mu biseera twandibadde tulina abantu abatukiikiridde nga babuuza ebibuuzo ebyo naye ekibagana obibuuza kati bwe buzibu omanyi obuzibu bannabyabufuzi baffe balina siineyo omuntu omu gwe mmanyi musobola okumpabula nga yazimba kalina mu Uganda wano nti sente ezo yazijja mu nguzi nti yava mu ndowooza y'abantu
president namuwa sente n'agagawala nnyo yasinga obugagga ekindi nti oba mu kikubo yasinga okusobola taliyo. Abantu naddala abavubuka kye tulina okusooka okutegeera teri anoonya ssente n'azifuna. Njagala ntegeereke bulungi. Teri muntu yenna yali anoonyeza ssente n'azifuna. Singa Masikini yasinga ssente kuba atega butezi bwati n'asaba. Naye ssente zonna ziva mu ekyo kintu ky'okola ekiyamba abantu. Omuntu bw'azimba eddwaliro lino abantu bajjamu n'afuna ssente. Bwe kirire ku ssomero n'ebirala byonna. Nolwekyo abavubuka kyendezaako gamba. Tusomye abantu, tusomye ba Mandela, tusomye Martin Luther King, tusomye bano bonna. Tekuli gwe bagamba mbu yali mugagga. Ndi musajja mu Katoliki. Yesu Kristo ekimufuula ow'enjawulo yali tali ku ssente. Bannaffe Abayisiraamu musibuluke bulungi, omubaka Nabi Muhammad emirembe n'okusasira biire gyali. Yali si ku ssente suulyangayo nti akwata nnamba gundi mu bugagga. Nedda, yali ku mulamwa kolerera bantu. Yesoga lwaki erinnya lijja ti Mandela n'oliwulira nga likyaliwo naye abasinga Mandela obugagga mu South Africa be bangi terimu abakoonako. Kitegeeza si mulamwa. N'ekyo kye twagala olwaleero kyekisobola okutereeza byonna kwata buyinza. Obuyinza bukwatibwe abantu abatayanira kugaggala wabula okuyamba ensi yaabwe. Okuyamba ensi yaabwe. Ate okuyamba buli lwaya ate ekyobugagga ekisinga era kisigalawo ng'oyogerwako. Byonna. Kubanga kakati wano mukulu Nyanza bantu beerabira. Buli ssente z'oluguudo gw'oli bulungi batabani bwe bali mu Amerika n'abalala naye abazzukulu nabo gye baliraga ne baneiba mu famire toyinamu bantu bakikulanga ekyo abaana basengaabo n'abalala oyogedde ku kya bodaboda abaana ba bodaboda buli omu aboogerako tyoli aboogerako buli omu bagamba baleeta endwadde simanyi baleeta obutemu obubbi n'ebirala naye wa boda babataddeko masiki bw'ati noono avuga ng'ataddeko ayawukana atya noono co driver ono atudde wano noono bali mmotoka etambuliro nono ali emabega wa driver naye owokusatu eba efuuwa kubanga wagenda okuvuga agenda kwambala masiki nowa boda agenda kwambala masiki tukwatana baawukana batene boosibiddemu abali mu SC ono driver no co driver tukwatana n'emabega eriyo omulala distance eyo yenkana kati owa boda ngate wokka wajja ekyokulya omugaanira ki owa boda yawukana atya lubanga olutalo lwoguddewo ku baboda kubanga ekibuuzo ekyo teryagenda kiddamu ate mukulu tegusula mu motoka omukka gutambulira mu motoka naye owa boda omusaabaze omutulula mu mugongo gwo ekitegeeza omukka gudduka guddawa ate ku misinde emiyitirivu tewali bwenkanya obwenkanya tebuliiwo n'olwekyo ffe abantu abawansi banneekulira jange akola obulimu obutonotono ogeza okwebezaawo tugambye ebitundu biringa 8 ku 100 yefe abasinga obungi principe eryemu ne bweba bizinensi asingamu shares yasalawo fe abasinga obungi fe abalina okusalawo ekitunyumira fe abasinga obungi banneekolera jange abantu ababulijjo fe tulina okusalawo fe balina okusalawo n'olwekyo totiisibwatiisibwa mu ngeri yonna genda olonda olunaku lulina balutuuse togezaako gamba akaluluko tekalina kikategeeza kalina kinene kikategeeza tufunye obuzibu kyamaani wano nti abantu bagenda n'atalonda ate n'agamba banzibye tukwatagana gwe kenyi nti wagenze kulonda oluvannyuma ate n'ogamba nti banzibye genda olonde bakabbe bulungi tukitegeere tukwatagana n'olwekyo nga maliza ekibuuzo ekyo kitegeerekeke kuba nawe ojja kuba olwanira akaluki wataddemu bw'oba tewakataddemu tofuna bulungi maanyi tofuna maanyi gasituka